ye school PROJOURN media ye omukulu Segirinya Amasasi avuddeyo n'agamba nti kyonna kyekiri abaagala okumutta oba baagala bamutte oba baagala bamukole buli kyayagala naye ye agenda sigala ayamba abantu balina okuyamba agenda sigala ali ku mazima ago gennyini agamulonza bannayuganda kino kyaddiridde emabega kaawo we yabadde ava okuziika munamawulire owa sports amanyiddwa nga Stuart Atotodde okubanga agamba boda zaamutambulirako abasajja bamwetooloola nga baagala kugezaako mmuteekako mbeera era agenda okizuula nti boda zino zirayika zalina obulabe bwabwe zaali zaagala omukolako era mu mbeera eyo n'atandika okwekengera bukyanga avaayo ogamba nti ye bamusonyiwe tebamutta olw'ensonga nti talina kye yakoledde constituency ye kw'otadde ne famire ye nga ye bw'alimu nti ayinza okugiyamba bukyanga avaayo okukoleza sitatimenti ate akugamba nti beeyongedde omuwondera n'omutambulirako so mu mbeera eyo oyo mukulu bw'atyo bwe yateesezza n'agamba nti ekituufu kyo kiri nti ye nga ye omuntu teri kigenda kuddamu mutiisa kyonna kye baagala bakimukole kasitabanga ye afiiridde ku mazima mukulu Segirinya Amasasi era leero twamulabye ng'akola charity ze yatandise okuyita mu bantu be ng'agezaako okubayamba ne Kawempe North Hospital yatandise okubanga agimplimentinga agiteeka mu nkola esobole okubanga eddawo likinga commentinga era subscribinga gwe omupya.